eyalumanyanga yalujja ku mwandu kuba wamma n'ekigenda busa ekinaatema tekirinda kuzinga kawuuwo. Mpulira era wamma babyogera nti anaalya emmere y'olugendo bulijjo yaluva ku ntono. Naffe nno nga bulijjo kwe kugifuula empisa okweyuniranga 90.4 Ddembe FM. Gwe wammenda sanyi tugiwe omulimo mu pulogulaamu eno Buganda gye twasubwa. Tubeera abalasange y'ababiri Solomon Kaweesa omukindigizi w'Oluwayo ne munywanyi Musisi Bosa mu Nabusiro. Nkakasanga munnange mweyagala ng'omukomesi w'ekibbuluza afundikidde bungolingoli. Nze omanyi kye sirabanga sikyogera. Bagamba mbu enkuba tejjuza kamoome. Kati ate ekyo nakikulimba ntya? Kuba bw'olabanga ne kizinankalira yewalawala n'akawankantanto tolema kwesikamu. Musisi Bosa mu Nabusiro waali wano mulaba ajagaladde nga mafumu ga batabaazi. Abadde wano akyasaba kuggwata ly'amalombe. Naye ebyo nga bw'abimaze njagala naye asooka attaanye ebibye fe oluvannyuma tusumulule tuli omuli ŋŋoma. Kituufu omwenge mabinu atagunywedde tabinuka. Era mbadde eno nga neejaga neekeja ne mukukumuka nga mmandwa ŋŋenyi oba ng'asamidde Musisi kubanga ajja erya Nammere teyeeganya bagenyi. Ate mu butuufu ndabye nga luno lunsuulidde bulungi kubanga ezikugwa bulungi naawe tebakulaga ndage basewo ne banyaba entula y'embaali mu ndoddo yekubuulira engalula y'entawaata. Kakati nkunguyirenge ey'omuluve gye bagamba etabaako obuleebe toba obulengejja. Sijja kugenda gwanswa ate era ngenda ogw'ennyama. Muba musamidde ekiswa kifuluufu mukimanye nti omumanyize kitaka sitomuwende kwanyiiga. Tuze abalasange y'ababiri nga bulijjo anti kyamomboze we kyanyiza ng'obojja luno lukonzikonzi lumulidde mu magandaazi tokubirira kubanga ate gw'ofiirwa bagamba nsiriikirira nfiirwa munnange bannyinaze babiri ate enkoko emu. Toyinza gwe naawe kwetuulako bwetuuzi ng'oli gwe bagamba ow'ekiggalansi. Wuliriza ababaluzi kuba awuliriza omubaluzi amatataba gajjako ebikalu tugera ne tubabulako ne mubeeyo nga mutusubwa mutunoonya nnyo buli wamu ne mugamba balasange ye baliwa. Olunaku kasalwa lwa Sande nga luno nga yeffe baabo kuffe kwe mulaba ag'omugumba galaba kubba katulokeze we twakoma wennyini bye tulaba n'emiwanzi. Tuze tulabe engeri gye tutwalaganya bino ng'entulago bwe twalaganya miguwa nga bali wabinoga mu Nabusiro Sava Bosa Musisi mulasange yeera kawandula bigambo nate. Esebo oyina engeri gyondese mu bbanga awo nkulesemu ekkooba. Abalungi abatuwuliriza ekitabo twakitandika Sande ewedde zinunula omunaku kyekyo ne tubanyonnyola byonna ebikikwatako n'ebikwata ku muwandiisi. Kituufu era essuula twali tweyezeeyezaawo ddala. Twali tatukonye ku yokusatu twakuba esooka n'eyokubiri era n'eyokusatu twagikaabugako. Ssebo omukootaanye sebo gisimbulize. Jjukira nti eyitibwa ekyalondolombe. Ekyalondolombe sebo otyo era yali atulombojjeddeko ku bintu ebimu ku kyalondolombe. Weewaawo nga jjukira bwe twakoma nti entungo ku ndolombe nga teri mwako naye mbu nga bw'ogireeta nga si nseku ng'ogijja eri ntala gigomba teri akuyinako buzibu. nga balina n'omuti ogw'enjawulo woogenda n'osiika n'okusekula n'osiikirawo n'okusiikirawo. Naye ebyalonga byalinanga amateeka. Byalinanga amateeka ejja. Okimanyi nti emawokotaawo embaali mbu tekwali mwanga mpindi. Ndowooza okiraba mbongera n'omala ogirimako bw'oti ebyenkuba nga babifuwa mu ŋŋombe. Katonda wange waliyo n'ekyalo kyemmanyi nga kyayi bamufumbiranga mu mpombo. Nga toyinza kumufumba mutafuna buzibu mutadde mu nsaka oba
binika nga bwampombo mu mpombo kyayiwa oluwomba woma nayinza obutawoma ku kawowo akavomo naye simunywangako nange simunywangako naye mwegomba nkiteebereza nedoza n'abahoteri bakatinga kugundira awo kusirenda batandika tufumbira ku kyayi w'empombo bakube wali ebikulire kyenjawulo nja kukubira ku munywanyi wange ka Yesu oweri ku kainefa yate wamma ambuulire yawo oyo ye mutuufu akatufumbire nako oyo ye mutuufu mukyala ka Yesu wakayenera atubuulire kyayiwa oluwombo bwawoma otyo ati munnange yatugamba nti ku ludda olw'ebugwanjuba ye yali ekibira ekyali kiyitibwa Mpagaza manyino nalo linnya lya lugero mpaawo magombe gaza kati yakifunzizaawo bwatyo Mpagaza amagombe nti ku ludda lw'ebugwanjuba ye yali ekibira Mpagaza mwe twasennyanga enku mwalimu engo gye baayitanga luwaatudde nga terya mbuzi kyokka bwe yasulanga ng'ekuga ng'abantu tebatwala mbuzi zaabwe ku nsiko era nga n'abantu bennyini ekiro eryebweru tebalisala kubanga okukuga kwa luwaatudde kwe kwalinga okulabula nti ku ndolombe wazzeeko ensolo eŋŋenyi era ng'embuzi bazaayira bwayizi bumpwakimpwaki ebiwata n'amalagala luwaatudde bwe yakuganga nga wayiseewo ennaku ng'ekyo kitegeeza nti ensolo eŋŋenyi yamalamu dda omusulo oba kale nti luwaatudde yagirwanyisa n'agitta yali omukuumi waabwe olwo nga n'embuzi zigenda kyere ku ttale era nga n'abantu beetaaya bulungi n'ekiro wonna wagendanga mu Mpagaza ng'oleetayo ekintu kya ngeri emu yokka wagendereranga enku nga z'oleeta wagendereranga ensansa nga z'oleeta wagendereranga amatungulu nga g'oleeta wabanga ogenderedde enku n'omala olaba obutiko n'oyagala ate otwala obwo ng'oyinza okuleka obukuubwo n'otwala obutiko naye nga toyinza kuyimbagatanya byombi mu kubitwala kibiranga kyaliko amateeka nti n'obitwala bituseeka tosobola ntya ate ng'ekkubo likubula nga nze simanyi we nayise nzija nsimba obuti bino bye mugamba nti enyenya emmeeza gy'onyenya eriko ebyobuwangwa bireke bigwe banaleeta ebirala bino ssebo si byakugwa kuleeta birala nga ekkubo likubula n'obeera omwo n'obira otegedde weebale nnyo akagamba ako kwekubula era mwe muva ekibira butereevu otyo n'otaataaganira omwo mu kibira ng'obiza nti okutuusa lwe wasuulangako ekintu ekimu oba kale byombi n'olyoka olaba eryakuleese kale teebereza embeera eyo byofunye nabyo obadde owambagatanya nabyo bigudde kati onoonya tekunoonya kubulidde waka era nga teyali nga Nnyango mu Mpagaza ogirabye Mpagaza era erinnya lyagituuka Mpagaza pamagombe gazanga embuzi erumye wesula kati agamba mu masekati g'ekibira kino mwalimu ekidiba Mpotwe omwali ensonzi ezivuluuja obuvuluuzi naye nga tezivubibwa nti njagala kulya ku nsonzi lwaki amateeka mangi era nzijukira olunaku lumu omusajja bwe bakimubuulira n'awalaza empaka kyeyava yessa ku kidiba mwana wattu n'akuba mukono mu ntogo n'ajjayo ensonzi nga ziizo n'azireeteeka anti nga tawakana zituula nabaganze enzireeso ziizo kale ekiba kibe nze nzireese ngenda kuzifumba era nzirye ekijja kikole kijje munange kyazira kukuba mutwe mu nju enjoka ne zitandika okumusalirira n'azirika abaaliwo baalaba akatuyo kamuka kwe kuddira ensonzi ne bazizzaayo mu kibira nga bebaziraamirizaako nti munnaye mutusonyiwe tetwamanya ono omusajja mupya kuno tamanyi byakuno ate nekirala alina empaka naye mumusaasire naye mbw omusajja oyo yakomayo okuva olwo taddangamu era yasimbayo ekitooke taddangamu kwetulinkiriza mu bintu bifaanako webiri yasimbayo ekitooke
era agamba nti ze ndowooza ne leero ndi singa tezazzibwayo yandigenze ekaganga ezzangwa gye batambuliza ku mabega ng'obwatu singa taliiwo eyo nga gyagenda dde eyo n'enviri gye zittiranga omuddo mu kibira kino era mwalimu omuti watyabangako oluku n'olutwala n'olussa mu nju omuliro we gwazikiranga ekiro nga gwakayaka nange emunyenye abakulu baaluyitanga kulya kiyanga essuula eyo lyeri gikomekereza nalyo by the way abantu okimanyi nti tetwababikira omukuba wandiisa ab'amaanyi tetwababikira Adamu Kimala bamuyita Sekamwa yali Adamu Kimala Professor Jesse Sekamwa akujja ati naye muwandiisi mukulu navo emanyi namwagalanga nnyo Adamu Kimala ono yali Professor Jesse Sekamwa Jesse Sekamwa bannange bambi yatuva ku maaso yebikola olubugo ku maaso yebikola olubugo ku maaso Sekamwa oyo yawandiika ebitabo ebiwerako dimansi eyo gye tukubye olukumu in fact n'atwegaana yasomesaako ndowooza ne ku Kumba University ne Makerere wane era nga omusajja ono mu bitabo ebingi era tujja kubasomerayo ekimu ku bitabo bye naye abaana abazze musoma olulimi Oluganda muzze mu bisoma kati ng'enkulu z'eddiini y'Abaganda ekyo kyekitabo kye kyenkyasinza okwagala ekitabo omusajja yakola risaaki ku kitabo kiri n'akiteeka wali ekyo tujja asoma wali ndoza ye